po jako akawuwo. Allahu akbar walillahi alhamdu. Idi y'omwaka 2022 ejja kulwawo ng'ekyajjukirwa ng'abayisiraamu mu nsi yonna bwe bagisalira mu maka gaabwe olw'ekirwadde ekikambwe ekyagwa mu nsi. Nga tukakasa nti Allah wa amaani wa kitiibwa agulumizibwe. Kamera za ABS TV zasobodde okulambulako ku maka g'abayisiraamu agawerako okulaba engeri gye basadde mu Idi eno, wabula twasanze abasinga obungi eswala bazikutte kinnawadda. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kino kyaddirira omukulembeze w'eggwanga okugala amasinzizo mu ggwanga ng'obuzibu bwava ku kirwadde namutta ekikambwe ekyazinda ensi yonna, era nga bano batulaze nti bagondera ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga ne ku mizikiti egy'enjawulo tetwasanzeewo omuntu yenna azze kusaala nga bwe gutera okubeera mu ggwanga lyonna. Sabira baganda bange bonna abasiibye kama gubawemu empeera. Amyuka akulira ettwale ly'ekasangati Ismail Goloba yabazizza omukulembeze w'eggwanga olw'engeri gyakuttemu ensonga y'ekirwadde kino ekya coronavirus, era ne yeebaza n'abantu bonna abasobodde okuwaayo akatono ke balina ne bawa abali mu bwetaavu mu mbeera eno. Ekyazidamu okusiima bonna bawaddeyo obuyambi bonna eri abantu bonna mu ggwanga lino mu byendya kubanga ensi ebadde bubi nnyo, era nsiima disitulikiti y'e Wakiso naye okubeera nti ebaddemu omukono munene nnyo okuwa eri bayimaamu okusiibuka. Akulira abavubuka abasiraamu mu disitulikiti y'e Wakiso Abudunul Luswata yeebazizza abasiraamu okusiibira n'abakubiriza okusigala nga bawanjagira Allah kubanga bangi abafudde wabula bo Allah akyabakuumye. Allah n'akuwa obulamu bannaffe bangi tubazise mulamu Allah, naye gwe oli mulamu ate ogaana okusaala Idi kiba kyabulyaza amaanyi nnyo. Allah bw'aba akuwadde obulamu buli kyonna ekirina okukakata Allah kyatulagira tukikole. Gubya Yusufu ngono yamyuka ssentebe wa Kitosera agamba nti Allah yabagezesezza nnyo ku kirwadde kino ekiriwo, wabula yeebaza Allah olw'okusobozesa okusiiba ekisiibo ne bakimalako, era ne yeebaza n'Abamawulire okugenda okubanoonya. Twebaza nnyo bonna abasiibi ba Uganda. Tukakasa bulungi nnyo tusaba Allah w'ekitiibwa atusaasirire maka gaffe ne bitusaalidde. Ebigambo byazze nga biringa kigezo okuva ewa Allah, okuva ewa Mungu, ne tukakasa nti kyonna kyatukwatidde wamu amadiini gonna, abantu bonna tuli mu lockdown tutamanyi egenda kukoma. Sheikh Zubairi Kayongo amyuka kadhi wa disitulikiti y'e Wakiso yeebazizza abasiraamu mu ggwanga lyonna okumalako ekisiibo, era agamba nti embeera gye basadde mu Idi eno kiraga obuyinza bwa Allah, era buli mukkiriza asaanye akakase obuyinza bwa Katonda. Ebintu ebiyitwamu biwa omuntu ekyokuyiga. Embeera mwe tusaalidde Idi olwaleero kimu ku kifaananyi ekiraga obuyinza bwa Katonda, era abawalira ku buwangaazi obuwanvu balabye ekyenjawulo ku mulundi guno. Katumba Abdu ne Badiru Kigundu beebazizza abasiraamu mu ggwanga okusiiba era bongere n'okusabira ensi yaffe ekirwadde kijabulire, era nga basabye n'abazadde okwongera okusomesa abaana eddiini. Nga tubadde tweyisa mu sawumu tugende maaso n'okweyisa, era nga tubadde tusaale atusabe tuwange jagere Allah atusaasira tuggyewo akaseera kano ketulimu aka COVID-19. Teri kutambula, teri bidongo, teri kugenda ku biiki, teri kugenda wonna. Tusanyukire mu maka gaffe ensanyuka ey'obusiraamu. Wa barakallahu fiikum. Abamu ku baana abakulembeddemu okusaaza Idi eno baliko obubaka bubawadde bato bannaabwe. Bannange mbakubiriza musaale nga mubadde musaala mu swaumu, tubadde tusaba kano akaseera ka COVID-19 kaggwe tutandika okusoma nga bulijjo. Imaamu w'omuzikiti gw'e Matuga Masjidi Uthmani Sheikh Buge agambye nti abalowooza nti okusiiba kuwedde si batuufu, wabula kujja kuba kugenda mu maaso kubanga balina n'okusiiba ennaku 6 nga Nabbi we yabalagira. Okuggwako kw'omwezi gwa Ramadhan si enkomerero y'okubeera nga tukomyenkereza okusiiba era n'ossa n'ekiko nti omwezi guweddeko, nedda. Ono asabye abasiraamu okugabana ke balina akatono wamu ne bamulekwa. Eyo nkola ya busiraamu naye twagisuula mu gguluka, naye mbasaba tubeere tugizza obujja. Bw'obanga oteeseteeseeko kwenda okulya yitayo mulekwa musheyaringe naye. Bw'atyo sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti ana waqaful yatama kahatayn. Aje Samuel
yakusakidde eggulire lino okulwa ABS television. Nkubiriza abasiraamu mwenna okubeera nga tusabira nnyo ensi yaffe era nenkubiriza nammwe abazadde bannange mufubeeyo nnyo okulaba nga abaana baffe tubateekamu omwoyo gw'eddiini.